Omwoleso gwa Bride and Groom ogw'omulundi ogw'omunaana gutongozeddwa wano ku ofiisi za Vision Group. Gwe tuyita Bride and Groom Expo gukomyewo guno omwaka nga tuli mu edition yaffe ey'omunaana. Nga kugenda kubeera nga 24 paka nga 26 mu June ku Uma Exhibition Hall. Bakitunzi ba New Vision ne Bukedde okulinda nnyonja Claire owa magazine ne Bride and Groom. Joel yanabuuma omutegesi wa Bride and Groom ajala batuuka kitunzi wa Bride and Groom. Saako Rebecca Nalunga ow'emisono ku Bride and Groom bagamba nti omwaka ogwedde abantu 24,000 be beetaba mwoleso guno wabula nga ku luno basuubira okweyongera ku kumpi 25% ku buli 10 era nga gwakubeerawo ng'ennaku z'omwezi 24 okutuusa nga 26 omwezi ogw'omukaaga nga baba nayagala okuyingira okwerolera ku misono gino. Baakusasula ssente kasavu zokka. Kuba ku ssimu 07 74 25 13 we bookingira omudaala gwo. Kikole mu bwangu kubanga emidaala gyo abantu bakikola ki? Bajagala. Fashion show ey'omwaka guno egenda te kuyitawo okusinga ku zizi ze tubadde tulina lwa nsonga ekifo we tugenda okukolera kigazi nnyo, tukigaziyizza tusobole okubeera n'abantu bangi abajja okulaba ate nga kisobola n'okuwanirira n'abantu abanaatulaga engoye. Basabye abo bonna abalina bizinesi z'okuteeka embaga, abakubi b'ebifaananyi, ab'ebidongo, ab'engoye, hotels n'abala bangi okujja mu bwangu wano ku kitebe kya Vision Group okwekwata omudaala gwo nga teginnaggwaawo. Oli wa saaluuni, oli wa kifo kya mbaga, oli wa gawuni, oli wa gomesi, oli ssenga obuwulirira, banange mujje tutumbule ate tutimbule ebintu by'obufumbo. Abantu mujje tubakoola naye naddala abo ab'emidaala. Abalina engoye, abalina ebiteteeyi by'abagole, abalina amasuuti g'abagole, engoye z'abaana, flower girl, page boy, engoye z'emperekeze, tubaaniriza nnyo era tubeesunga nnyo. Security egenda kubeera kuluggulu era nga ba exhibitors tubongeddeko nnyo. Last year twafuna abantu twalina ba exhibitors 12 omwaka guno twongereddemu ddala ngawera 13 ng'era tusuubira abantu abasukka mu 2,000 okutwegattako. Obedi Utale yakusakidde Green ku Bukedde TV.